omuvubuka yafudde. Vubuka bwafa abadde ayina mukka ssente, azimbye amaka, ayina emmoloka ewaka. Mutambuza n'agenda ku mirimu gye. Vubuka bwafa Allah tabaraka wataala n'amukoola ne bamuziika. Yaziikiddwa era nga tumanyi nti omuntu bwafa aziikibwa, akati bakadde be ne bajja wa mukamwana. Bazze wa mukamwana banonya ebintu bya mutabani babyagala. Simanyi kigudde mu nsi, muntu yakafata naba nakulumu baakedde bukeezi misinde kujja kudduka kunna maali ya muki ya muntu waabwe. Ne badduka bagibanona emmaali y'omuntu waabwe, kakati mukamwana musanze kyali mu maziga ge, yali awo ali mu nnaku. Munnange tuzze tumanye ebifa ku bintu by'omugenzi, sumulizo by'emmotoka waka wano twagala tumanye bintu nga bakambwe nno sibo bazibu nga si bya mirembe. Ate kye baakoze ekigambo bazze n'omuwalimu agenda okubalirira wa faraivu, azze kubalirira maali eyo mangu mangu ebalibwe. Kakati omuwalimu gwe bazze naye batuuse omukyamu nga ndi tuwe ebintu by'omugenzi, twagala ebintu bye, twagala ebiwandiiko, tuwe ebintu bya wano, tulaga ebintu. Batabuse kyanaga ti munnange muzeeyi kanzije kanzije ndeeta ebintu bya taata w'abaana munnange, byonna mbadde mbiina byonna. Yesaasabaze akutte ne maaso, munnaye byonna mbiina byonna kambireete. Kati muzeeyi atudde n'omuwalimu atudde n'ababadde babiri basatu bana, mukamwana yingira ekisenge. Beyingidde ekisenge ne yeeyambula engoye zonna n'asigala bwerere nakedi, n'afuluma n'ajja wabweru. Nagataata ebintu bya mutabani byonna biibino nzira byonna mbiina, subhanallah. Buli yamukubiika egisonga adduka misinde. Taata w'omwana bwe yabuuse kata agwe mu mwala. Oyo omuwalimu bwe yadduse n'ejjubba tiyazzeemu kulabikako, tetumanyira gye yalaze. So mu mbeera eyo twebuuza ani mukyamu. Taata w'omwana yadduse emisinde okugenda okubalirira ebintu sipiidi amangu. Mukamwana ono yagenze mu kisinge nadda weereere nga taata w'omwana yarabbi. Mulembe mwe tuli Mungu atusaasire nnyo. Kubanga ne mukamwana obukalu bwayitiridde n'agenda mu kisenge ne yeeyambula engoye n'asigala buswa n'asigala bwereere n'avaayo n'ajja. Bwe yazze n'agamba ntaata nti ebintu bya mutabani byonna biibino mbiina byonna ndi nabyo biibino, ng'ali bwereere yarabbi. Omuwalimu bwe yabuuse n'ejjubba oyo gye yagudde Mungu y'amanyi, tetumanyi gy'ali. Taata w'omwana bwe yadduse n'agati mbiire ekyetere n'adduka emisinde n'agenda, gye yagenze tetumanyi n'egyakola ki n'egyali. So timumbeera eyo buli omulaba akantu kano funamu kyakuyiga, ebintu ebimu bikwate na bwegendereza. Oboolyawo nawe tugwa mu mbeera eyo ne bafuluma mu nnyumba ng'oli agambye nti ebintu by'ozira okubanja byonna biibino mbiina ng'afulumye bwereere ebintu simanyi byadde ategeeza. Allahu taala alamu, Allah yasinga okumanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.